Mulondo taata we actor. Simanyi lwaki yabadde so indiscipline ku mwana wattu King Saha. Abantu balina okumanya ekintu kimu mu ggwanga, ne Mulondo alina okukimanya. We are in a free world. Buli omu alina okweyisanga bw'ayagala. Kasita abeera nga talumya bulala. Sikiwa nti Mulondo Saha yamuwunyiriddeko. Manyi waliwo showbiz, ebintu bya showbiz abantu bye baagala okwekoza. Kati Mulondo bye wayogedde byaki? Bikugasa ki? Tebina kye bikugattako, tebina kye nawe bikugattako kuba kati tukwogerako actually. Wabadde oyagala attention bakwogereko. Manyi bakoze amanya gaganye okunywera bulungi. So yes, abantu abalala balina okujja okwogera ku mannya gaabwe gagende waggulu. Bateeka okuteekawo obubiifu obutalotalo obwo. Nenga King Saha, I respect you. Live your life. Live your life. Don't live other people's life. Yagala weyagalire mu bulamu bwo. Toweyagalira mu bulamu bw'abantu balala. Bw'oba owuliranga enjaga bw'oginywa, ekuwa peace of mind n'owuliranga oli happy. Do it. Do it. Kato kikyoyogera ku hygiene y'abayimbi bonna generally. Abayimbi balina hygiene. Ne bano abantu abalala bannamawulire baki. Of course balina okutondatondawo ebintu. Naye nga abayimbi ne baati si basinga okuwunya mu nsi muno. Tojaga nti abayimbi bawunya nnyo okusinga abatemi b'empuuta, oba amakanika, oba abasiisi b'empuuta, oba ababukya, oba abantu abalala, oba abapulamba, abasuwegi abakola mu nagisi. So no, gamba sifa tusinga naye olw'okuba ffe tusingwa okwanguyira okumanyirwa. Kati nze mbadde nzija mu show wano ekivubuka ne kimmanyiira awo ne kigamba Mulondo yabatugambiddeko. Kivubuka kibadde awo kinga nti Mulondo yabatugambiddeko okuwunya kwammwe, naye nkigamba nti onzo mmanyi nali nsambaddeko ne wooli ate mbadde mpitawo bwe nti ne kirooka kitta omukka ogusinga obubi kikwata ku katabi. Bana gwegamba tulabye ennaku n'owulira ng'ekutta. 2022 abayimbi bakoze bulungi. Bayimbi ki abakodde b'osobola rankinga nti bano? Ekizibu kye nnina nti abayimbi tetukyalina bwe tuba makingira bulungi. Tuba bakoze bulungi oba bakoze bubi. Kubanga abasinga bonna bali mu mabaala. Bagenda mu mabaala nga babaguze dda. Bayimbira eccupa ya bbiya esinga 13,000. Kyova olaba Ssemakulu ansanyusizza nnyo ku kivvulu kino. Tugamba abakoze abalina ennyimba. Nze sirina binkoledde. Kati ziruwa ennyimba ziri mu bbaala kye mbagamba. Bayimbira b'amabaala. Balobalo lunyumira mu ab'emyaka gyammwe. Ne babandana anyumira ba myaka gyammwe. Naye nze siina kye mufunamu. Azibeyo binyumira mmwe byebyo. Naye wamwe muwomya King Saha ne gundi. Lunyumira mmwe abato lubanyumira. Sizirina nanti teziriyo. Sina zitankoledde kubanga bonna bayimba music y'omu. Ezakayo is a good song. Ate Lufumani. Bebe Kulu Ezakayo. Taata bati yali mugezi okumutuma Bebe Kulu n'atamuyita Zakayo. Muli bisiru byanamwe binnamawulire. Muli basiru. Nanti nze nkuga kati gwa King Saha yakugambako nti yaluwandika nga aluwandikira Bebe Kulu. Nanti yali badde akikola King Saha. Yali badde mugezi nnyo n'aga nti Bebe Kulu. Mu luyimba erinnya Bebe Kulu mu luyimba mweriri. Kati mulaba nti muli off. Muli off. Muli busiru bwanamwe. Mwagala nnyo okuteekateekawo
entaletale zitakola kati olutalo lwa Bebekulu ne Saha lutuyambira wa music terina kye lutuyamba nanti nkubuulire terina kye tuluyamba temuluteeka nnyo mu maaso kuba terulina kye luyamba muli lugenda kumaliriza nga lubasse nga musango kuba nti simanyi guluneedi nanti muyimbi wa ggwanga nnyo naye simumanyi munankwata kifuba olw'okuba simumanyi tewaliwo mutawaana gulwedi yaŋŋamba naggwako kati okujjako era obusiru okomentinga atya ku muntu eyaggwako naggwako ate lwaki munkomentingako tewaliwo tabbu kituufu nnyo gulwedi kyayogera naye omuntu atamatalinga ate lwaki omwogerako then psychologically kiba kiraga nti omufiiringa mento ye oba omufiiringa bayimba bya kisiru let us look for them tubawe tayimu yaabwe nabo bafugeko n'abasiru bannaabwe mwe abalabi bajournalist mwenna muli basiru n'abalabi basiru n'abayimbira basiru so mubeereyo kuki Bebekulu ali entitled ku byayagala naye siraba lwaki agaba awards ezo simanyi lwaki azigaba asiriwayire muli Bebekulu ezo glasses ezamukola ezo awards ezamukola